Nakasongora oye. Oye. Budiye oye. Oye. Abena kasongora bakawente bibiri makumi na tano. Makumi na tano. Embuzi kumi na biri. Embuzi kumi na biri. Embuzi kumi na biri. Embuzi kumi na biri. Kubanga oli bwakuwente oba bwakuwembuzi oba obembuzi kitegeeza akwagaliza nnyo ndogendo kolechi ogagaware kati bano abantu be nakasongola bagala inalimu egwege gagaware tufuna abantu bangi okusupportinga pate yaffe atenze nze wano on behalf of secretary general tatasobode kuja wano na ye nsimye nnyo ba flag bearers nokusaba abantu bonna abe nakasongola okubira aba flag bearers baffe akaruru bayite mu Burundi ate nemba gamba ntabo Portuguese bagamba nti aruta continua era Victoria esegura ekitegeza nti struggle echa yongera ko maso ate nobu wanguzi kafe Jangan lupa subscribe.